Oluvanyuma lw'enkuba okutandika okufuda embambi tundu by'eggwanga ebyenjawulo, Minisita Mbezi ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga, Godfrey Kabyanga Baluku, asabye abantu abali mu bifo ebitera okubumbulukuka n'okukosebwa Amataba okulowooza ku ky'okwetegula ebifo bino nga bukyali obutatuusibwako bulabe singa embeera eyakazigizigi ebeera eguddewo. Kati abo abava mu areas ez'Amataba ng'emulinzori ng'abantu aba mu Gisu region w'Eregon abo nabo babere standby ntiobviously wajja kubeerawo mudslides wajja kubeerawo landslides n'Amataba ate nabo bajja kuba kusani so abantu bali mu bifo ebibi babere standby nze nkubiriza abantu baveeyo bave mu bifo ebyo kuba bebanga etoni. Minisita ategeezezza nga bwe baateekawo enteekateeka ey'okuwa obukadde bwa siringi za Uganda 7 buli abayeetaaga okusenguka w'abeera nga kino kyajja oluvannyuma lwa gavumenti okukizuula nti abamu ku be baaguliranga ettaka kw'ossa n'okuzimbira amayumba baatundanga bitunde. Naye ate gavumenti erina kati pulogulaamu okusobola Prime Minister nina aba erego eyagala kuba nsetuyinga. There is a one organization I think why give cash. Wakoranga na wa Prime Minister's office, we umbaja kuma ni yusa. Ununi chifu chona correct, chona again na kuhove mubiri before elibini. Abawangalira mu bitundu by'e Renzori bo babateereddewo obuuma obulondoola amazzi agali mu migga egibalinaanye era bwe wabaawo omugga oguba gugenda okubooga obuuma buno bukuba obudde obubalabula. Ewaffe mu Renzori Ministry ya Environment ng'ekolagana n'ebitongole ebirala bataddeyo what we call early warning alarms kati those rivers mwezina bazijjudde waliwo anaram ejja kuvaako libanange ebintu si birungi muve kumpi naki na Nyamuhanga so awo aramu ejja kukola ki ejja kuvaako abantu bawulire baveyo bave kumpi so eyo nayo eri one of the mitigation measures naye tekuyamba kubanga kiyinza kuba kintu kya mangumangu nyo oluluzi bwe lujula mangumangu kati awo ekikulu kwe kuvaayo obudde nga tekunatuuka. Obuuma buno buweereza obubaka ku ssimu z'abakulembeze abakwatibwako era abayungibwa ku nkola eno nabo okusobola okulabula abantu ababa tebawulidde budde ng'akabi tekannajja. Abagoba b'ebidduka naddala wano mu Kampala balabuddwa okuba abeegendereza nga basala enguudo naddala ng'enkuba etonnye kuba waliwo abaluguzeemu obulamu nga bagezaako okuwagaanya okuyita mazzi agabagasaze enguudo. Enkuba bw'eba etonnye abantu b'ebidduka mbakubiriza nti kyangu nti muyitayo kubanga bw'oba oyefosinge kuyita munyanje eza kutwala tumanyi kiri wansi. Wabula yadde abamu beeraliikirira ebiseera by'enkuba abalina we basobola okulima basabiddwa okusitukiramu okutaasa eggwanga ku bbula ly'emmere ate n'okuyitimusa ebyenfuna byabwe nga bayita mu kulima emmere ekula amangu. Watali nkuba tewali mmere kati nga bwe yatandise kutonya kubiriza abantu bonna gye bali bendere mu Central Region ne mu Western Region nti basimbe emmere ate basimbe emmere okuyita kumera mangumangu kati n'olumonde bijanjaalo kasooli so that titufuna okugula emmere. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.